Empaka za Technologiya ezigenda okuyingira mu ggwanga lya South Africa mu kibuga Johannesburg nga zino zisinga kwettanirwa nnyo zisettendekero ez'enjawulo okwetoloola eggwanga omuli Gulu, Kabale, Kyambogo, Makerere n'endala era ng'empaka zino zisekeddwa ab'ekitongole kya Huawei era nga ziyitiddwa Huawei ICT Competition 2022-2023. Omwogezi w'ekitongole kya Huawei Alan Chobe Kaggwa ategeeza nti empaka zino zyatandikibwawo mu mwaka gwa 2015 wabula nga Uganda kigambibwa yatandika okuzeetabamu mu mwaka gwa 2018 era ng'abayizi awera ddala 5 be beetaba mu mpaka zino wabula oluvannyuma omuwendo gwagenda gweyongera. Zatandika dda mu 2015 globally naye wano mu Uganda twatandika okwetaba mu 2018. Ebyenjawulo ebibadde bijja nga byeyongeramu is that namba y'abaana. Ebyenjawulo ebibadde byeyongezebwamu mu competition zino mu Uganda specifically nti namba y'abaana ebadde zize nga yeyongeramu kubanga bamanyi omugaso gwayo. Twasooka n'abaana 5 mu 2018 naye ennamba ezize nga yeyongeramu kati tulina abaana 14 mu 5 kye kisooka. Empaka zino ezigenda okuyindira mu kibuga Johannesburg mwezi ogwokusatu omwaka guno onagamba bano bagendereddemu okutumbula tekinologiya w'eggwanga wamu n'okwongera okugunjula abaana mu bya tekinologiya. Zino mpaka za university zonna zonna ez'ensi yonna naye ng'era zitandikira ddala mu nsi ez'enjawulo mu levels ez'enjawulo nga preliminary stage, national stage, regional stage ne global stage. Wano mu Uganda kwawe yatandika okwetaba mu ICT competition mu 2018 era ne tuzze nga to participate nga mu competitions zino era bannayuganda abaana aba university ez'enjawulo bazze nga beetaba mu competitions zino era bakoledde ddala bulungi era ekigendererwa kyaffe ekya competition eno kye kino nti twagala okuba nga tusikiringa abaana mu tekinologiya aliwo akaseera kano era tekinologiya gwe bajja okusanga mu bifo gye bajja okufuna emirimu mu bbanga eriddako. Alan Chobe Kaggwa agamba abayizi abeetaba mu mpaka zino bafuna omukisa okufuna emirimu era nga mu ngeri y'emu ono atumenyedde mu matendekero ag'enjawulo agenda okwetaba mu mpaka zino omuli Makerere University, Gulu, Kabale, Kyambogo ne Muni University ng'ezimu ku ziyina abayizi abasukkulumye ku bannaabwe. Okusobola okwetaba mu mpaka zino ono agamba nti batambula mu matendekero ag'enjawulo era bwe batyo ne bawandiisa oluvannyuma ne bakola ebigezo ebibatwala kusunsulwa okubatwala ku regional level ezigenda okubeera mu Johannesburg mu South Africa oluvannyuma bannamukisa abanawangula empaka bakutwalibwa China mu mpaka za ICT Global Final mwezi ogwokutaano omwaka guno. Je mabega oba emirundi esatu gye tuzze nga twetaba mu mpaka zino twatandika okukola obulungi ddala mu second omulundi ogwokubiri bwe twafuna abaana baffe abasatu okuva mu lira babiri ne lira ne Muni ne batwala first prize mpaka zino eza Africa. So omulundi guno ogwokusatu tufunidde ddala abaana namba nnene naye nga abasinga bavudde Makerere abalala ne bava Muni abakola ddala obulungi mu Africa stage batwala first prize zaali tiimu bbiri tiimu ssatu then ne second prize lutu ewedde kati mu global oba e China era ne bakola bulungi ku luno tiimu ssatu zonna zonna eza timu satu zatwala first prize e China, timu endala nitwala second prize. Naye kuluno kuguno omulundi omulundi ogwokuna guno gwe tulimu abaana bagenda mu Africa tisuubira nti bagenda kutwala grand prize mu Africa ne mu global university zetano zeme. Kinajjukirwa nti omukulembeze eggwanga Yoweri Kaguta Museveni yavaayo n'ayozaayoza abo abeetaba mu mpaka zino omwezi ogwokuna ku mukutu gwe ogwa Twitter. Noweri Nikulabako, Ibra Ssebunnya, Delta TV, Amasukkulumu.